tumebaza Allahu azza wa jalla kubera nga mwana wattu acha tulesewo Allah tulesewo lwa kigendererwa osabanga nnyo Allahu azza wa jalla daiman okubera nga olunaku lwobo kyasigazza mu bulamu bw'ensi akuteebesa okukoleramu ebyo byayagala byokka tumusaba Allah akkirize emirimu gyaffe gye tukoze emirungi so ate ebitusobyeko ng'abatonde tumwetondera era nitumusaba ekitiibwa Allah abeere ng'atusonyiwa tumusaba Allah asobola okusaasira n'emirembe ku ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'abantu b'ennyumba ye ne bassahaba be na buli kinnomu agoberedde manihaji yaabwe okutuusa olunaku etunaamusinkana ow'ekitiibwa Allahu rabbul alamin abiidhinillahi tabarakahu wataala kyetugenda okubeera nga twejjukanyako nakyo mu bufunze tugenda kubeera nga twejjukanya ku kye bayita attawuba kye bayita attawuba okwenenya lwaki okwenenya ku lw'ensonga mwana wattu tukwetaaga n'okumanya nti ddala mbutuufu tugenda sisinkana Allahu azza wa jalla akaseera konna bwe tugamba okwenenya barakallahu fiikum tuba tetutegeeza nti weenenye enkya oba weenenye wiiki ejja oba omwaka ogujja wa innama kati barakallahu fiika nkusaba kulwa Allah omulungi atulaba essaawa zino oba awuliriza essaawa eno yennyini weenenyeze Allahu azza wa jalla kye bayita tawuba sheikhana Muhammad ibn Salih al Uthaymin rahimahullah bye yali akinnyonnyola yagamba nti mu lulimi olwarabu kitegeeza kiva mu kye bayita taaba yatuubu idha raja'a attawuba lughatan min taaba yatuubu idha raja'a taaba yeenenyezza yatuubu yeenenya idha raja'a bw'abeera ng'akomyewo yeenenyezza yeenenya bw'abeera ng'akoze atya bw'abeera ng'akomyewo wa sharuan saate mu mateeka g'obusiraamu kye bayita tawuba kyetuyita arrujuu min masiyati llahi azza wa jalla ila taatihi subhanahu wa ta'ala arrujuu min masiyati llah kwe kubeera nga mwana wattu omutonde yeekomako n'ava mu bikolwa ebyokujeemera Allahu azza wa jalla n'okuwakanya amateeka ge ila taati llah n'abeera nga mwana wattu aggulawo peegi empya mu kugondera n'okussa mu nkola amateeka g'oweekitiibwa Allahu rabbul alamin wa acdamuha wa awjabuha attawbatu min alkufuri ila alimaani billahi azza wa jalla nga mwana wattu neeyetteeka wa acdamuha neesinga okuba nga yaku ntikko mu kwenenya era nga Allahu azza wa jalla akwagala nnyo era nga kwa tteeka kwe kwenenya okuva mu bukaafu makulu g'obumanyi nti mukaafu asli imma abadde mulokole abadde mukatuliki abadde mu seventh day n'abivaamu ebyo byokujeemera Allahu azza wa jalla ebyokuzaaza Allahu azza wa jalla n'abeera ng'akkiriza owesibwa Allahu rabbul alamin ekyo nno mwana wattu olukikola Allahu azza wa jalla abaamusonyiye Allah kyagamba mu Qur'an ng'agamba nnabbi we sallallahu alaihi wasallam nga khitaabu ebona bonna abakkiriza Allah n'ombaka alaihi ssalaam era ne bawa ekitiibwa ekitabo Qur'an ng'agamba atya qul lilladhina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salaf qul lilladhina kafaru Muhammad gamba abakaafu abo abalemedde ku bukaafiri in yantahu singa banaaleka ne balekerawo okujeemera Allah amakulu ne basiramuka ne bakkiriza Allah mu bwomu bwe ne bakkiriza n'obubaka Allah bwassizza ku Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yughfaru lahum ma qad salaf bikomyawo biidhinillah Allah amaze okubasonyiwa byonna bye bakulembezza mu bulamu bwabwe oba tuli bumu wonna we banaalekereraawo okujooga Allahu azza wa jalla Allah abasonyiye nekitegeeza nti naawe mwana wattu alina eddambi ly'oliko amawulire ag'essanyu gali nti wonna w'olirekera n'osalawo okwenenyereza Allahu azza wa jalla Allah akusonyiwa
okwenenya okukwata ekifo ekyokubiri oluvannyuma lw'okubeera ng'omuntu asiramuse attawbatu min kabairi dhunubi kwe kubeera ng'abadde omuntu omusiraamu gwe Muhammad ye Hafsa naye ng'omutonde asobola okuseera n'agwa mu dhambi kwe kubeera nga twenenyeza Allahu azza wa jalla okuva mu madhambi gonna agatusomeseddwa ne batutegeeza nti nina eddambi ligwa mu madhambi amanene n'obeera ng'oggulawo peegi empya wakati wo ne Allah n'omusuubiza n'okakasa nti ayi Allah biwedde sigenda kuddamu kukola eddambi lino mma bebuba bwenzi n'ogamba sigenda kubuddamu bekuba kubba n'ogamba sigenda kuddamu bekuba kugeya n'ogamba sigenda kuddamu bekuba kuvuma n'ogamba sigenda kuddamu wahakadha then okwenenya okukwata eddaala eryokusatu attawbatu min saghairi adh-dhunub okwenenyeza Allahu azza wa jalla nga tumusaba atusonyiwa amadhambi ge tuguddemu si nsonga matono walwajibu ala almuslimi naye ng'ekyetteeka ku musiraamu an yatuuba kwe kubeera nga yeenenyeza mu maaso ga Allahu azza wa jalla min kulli dhambin au min jamii dhunub okubeera nga Allah amwenenyeza okuva mu madhambi gonna gaabaddemu kabiran kaana gabadde manene oba gabadde matono oba buli kyonna ekifunwamu nti kujeemera Allahu azza wa jalla omutonde n'abeera ng'akireka so barakallahu fiikum awo nga tukyapoozinzeemu nkusaba muganda wange ow'ekitiibwa weenenyeze Allahu azza wa jalla qabula an yudrikaka almaut okufa nga tekunnakutuukako ku lw'ensonga mwana wattu okufa kujja baghtatan kujja mu ngeri y'ekibwatukira min ghairi inzaarin saabiq nga tewaliiwo kutemezebwako oba tuli bumu oba kukomebwako kukulembedde oba tuli bumu omu ayinza okusuubira nti ajja kumala kulwala alyoke yeenenyereze Allahu azza wa jalla naye assuwarensi wagijjawa nti ojja kumala kulwala kam raaita min ikhwanik alladhina maatu min ghairi inzaarin saabiq bameka mu baganda bo boolabye abafudde nga tewabaddeewo kutemezebwako kukulembedde oba tuli bumu tebalwadde oba tuli bumu ni Allahu azza wa jalla n'abatwala muntu kubeera ng'ali awo bubeezi oba tuli bumu n'abeerawo n'awuliramu obukosefu ng'omutonde oba tuli bumu nga tekyetaagisa kugamba bali awo bonna nti abange siwulira bulungi kuba kya bulijjo naam naye ddakiika budakiika erinnya ne likyuka nti Allah amujjuludde oba tuli bumu mu ngeri emu waliwo omuvubuka bamuyita Badiru rahimahullah muvubuka abadde muvubuka bisimillahi masha Allah munyirivu yeesimbyewo n'okwesimbawo program akola za mwaka gujja oba tuli bumu program akola za myaka etaano egijja mu maaso naam yali atambula genda kuziika naye nga tamanyi nti naye waakuziikibwa batuli bumu agenda kuziika naye tamanyi nti naye kennyini agenda kuziikibwa kyova olaba sadaka man qaal yayogera mazima eyagamba mu abiyaati zino waliwo nadhim yatunga za abiyaati naye nga nnungi nnyo barakallahu fiikum agamba mu makulu gaazo kam min fata asbaha lahiya bameka mu bavubuka abakeesa ku makyanga bali mu muzannyo bakeera mu programu ezitaliimu kutya Allahu azza wa jalla nga mu programu z'olunaku temuli mu sola wa innama kunoonyereza wenna tadde akapapula kange kayiseemu oba tuli bumu nga byakeeriddemu ze programu z'alina zokka wa akfaanuhu qad nusijat wahuwa la yadiri naye nga mwana wattu essanda ze bagenda omuzingamu nga zaamaze dda okuteekateekebwa mu maaso ga Allahu azza wa jalla watuli bumu amakulu programu ye nga yaweddeko ddeeyo olunaku olwo naye nga ye abalabya mu maaso so barakallahu fiikum twenenyeze Allahu azza wa jalla ennaku ziri ssatu ezikola obulamu bwaffe ennaku ziri ssatu ezikola obulamu bwaffe al amsi wal yawm wal ghadi al amsi olwajjo wal yawm n'olwaleero wal ghadi n'olwenkya amma al amsi faqad dhahaba wa lan yaud olwajjo bwe tulwogerako ab'ebitiibwa lwagenze oyagala toyagala terugenda kudda byonna ebyakusobyo bikola jjo togenda bisanga byawedde
programu za jo za wedde era tezigenda kudda amma liyawm nayor walero ha nahnu na'ishuhu walan yadum olwalero tuluwangaliddemu terugenda kudda terugenda kubeeranga lubeerawo kaseera kawanvu nayo obuzibuli kulwancha amma alghadi nayor wencha fala nadiri ana wa anta aina sanakun kakasa nkakasa ntinze nawe tetumanyi waje tugenda kubeera wallahi olwencha twandirukereza ngabatuteeka teekera ntaana naye kikyogenze nakyo maaso ga Allahu azza wa jalla so barakallahu fika badiru bitauba yanguiriza walugando kubeera nga weenenyeza Allahu azza wa jalla lafuba na nnyo okulaba w'okoze ensobi lafuba na nnyo barakallahu fik okubeera ng'onoonyereza wonna awali ensobi awaganye awali obulumira obeerenga olongoosa wakati wo ne Allahu azza wa jalla bakku okufa kugenda kutuukako naye ogenze weenenyereza Allahu azza wa jalla barakallahu fik ya ukhti sista wange omulungi ogamba tekisoboka gy'oli akyalimedde ku dhambi eryo ogamba ononenyereza ddi Allah olinda lwancya wakoze ne Allah endagaano nti nkyono ntuusaayo so barakallahu fik saba Allah kuwaffaqa eri ekirungi nga n'ekirungi akaseera kano ekisinga byonna kwe kubeera nga weenenyeza Allahu azza wa jalla n'omusuubiza nti ayi Allah sigenda kuddamu barakallahu fik omutawaana omunene ennyo gwe tulina kwe kulondoola kwe kubeerawo ng'omutonde ye alafuubana nnyo ebiseera ebisinga okutunuulira ensobi za banne neyeerabira ateezize eyo nno mwana wattu nsobi nnene era kigezo kinene nnyo Allahu azza wa jalla kyabagezesizza nakyomutonde oba tuli bumu tatabbuika li akhtaa'i ikhwanik okulondoola kwo ensobi z'abaganda bo oba banno oba tuli bumu gwe neweerabira ezizo wallahi kigezo kinene kulwaki Allah bakugezesa nakyo bano boolafuubana okubeera ng'olondoola ensobi zaabwe okulaba ono yakyamyewa ono yakyamyewa ono waliwe kyaganyewa oba tuli bumu bandirongoosa ensobi zaabwe olw'olulimi lw'okubanga terusirika ku bo era ne basinkana Allahu azza wa jalla oluusi mwana wattu nga basiimi naye ate ggwe jjukira weerabidde ezizo kagenda kuba kamogo kanene nnyo gy'oli banno bewanokolanga okusinkana nabo mu maaso ga Allah nga Allah bawadde jjana ate nga ggwe yabanokolanga mwana wattu osoose muliro so barakallahu fikum ensonga eyo tugyetegereze nze naawe ensobi nnyingi nnyo zitugwamu emisana n'ekiro batuli bumu omutonde bwatyo bwafaanana omutonde bwatyo bwafaanana asobola okugwa mu nsobi naye weenenyereza Allah weewali omulamu mukulu so nkusaba kulwa Allah omulungi ata saara omuntu bwafa tumusaayira essala y'abafu ni waliwo enjogera egamba nti sallu qabla an yusalla alaikum sallu musaale before nga tebanna basaalira waliwo nadhimu omu yatunga bwabiyati n'agamba nti sallu alaya salatan la rukua laha wala sujuuda laha laalla allaha yarhamuni bwe mmala okufa sallu alaya salatan bakuŋŋaana abantu ne banteeka mu maaso gaabwe ne bansaalira essala naye ng'essala eyo yanjawulo nnyo ku eyo emanyiddwa abasiraamu gye basaala ng'eimu ku bitendo byayo bye bino la rukua laha ng'essala eyo teriiko kugenda ku mavivi wala sujuuda laha era nga teriiko kuvunnama naye ng'ekigendererwamu eki laalla allaha yarhamuni bagezeeko okunneegayirirako oba oliawo allahu azza wa jalla anansonyiwa oba tuli bumu so essala gye tugenda okukusaayira tegenda kukugasa bw'obanga obadde tosaala saatasaala nkwegayiridde ogwo omuze mubi omuze mubi allah singa anaakutwayira ku mbeera eyo nga tosaala tutya okubeera nga mwana wattu oyinza obutawona bibonerezo bya allahu azza wa jalla so barakallahu fiika weenenyeze allahu azza wa jalla okuva mu dhambi eryo ery'obutasaala allah ajja kukusonyiwa otandika okusaala watuli bumu naawe anokola obumogo bwa banno eryo nalyo dhambi weenenyeze allahu azza wa jalla mugambye nti ayi allah nsaba ompe tawfiiqi okuva n'olwaliro before nga sinnaba kulondoola bumogo bwa bannange nsooke nneefeeko nsooke nkole ki nsooke nneefeeko allah mwenenyeze allah musonyi oba tuli bumu
Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam okura ganti okurondoro mugo bwa bannaffe mwana wattu kamogo eranti mwana wattu dhambi kwe kubanga nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaraga nti omuntu asatara banne kunshi ni Allahu azza wa jalla agenda kulaki kumubikirira kuna kule kiyama oba tulibu man satara muslima satarahu Allahu azza wa jalla yawm al qiyama omuntu abikirira munne oluvannyuma lw'okubanga ategedde ensobi ye oba tulibumu waliwo enjawulo yo wakati w'okubeera ng'omuntu akoze edhambi mu lwatu abantu bonna ne bamulaba oba tulibumu n'okubeera nga muganda waffe aseeredde ng'omutonde n'akola edhambi oba tulibumu n'olitegeera naye ng'edhambi eryo liri bainahu wa baina Allah liri wakati we naani ni Allahu azza wa jalla al afdal an tasturahu ekisinga okuba ekirungi kwe kubeera nga muganda womubikkirira bwe wabaawo obusobozi obumutuukirira genda omugambeko nti fulani muganda wange edhambi ino lyokola nga Allah mwana wattu terimusanyusa kyokola Allah nga yakigaana nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallam enjigiriza ye ng'ekontagana n'ekikolwa kyo fulani kyokola oba tulibumu wandezzeeko ku lwaki senga Allah n'ageza n'akutwayira mu mbeera efaanaganako nga bwetyo oyinza obutawona bibonerezo bye biidhinillah Allahu azza wa jalla ayinza okuyamba muganda wo n'ayisiza ku gwe n'atereera oba tulibumu n'atereera ab'ebitiibwa tewaliwo muntu yenna atya Allah agenda sanyuka ng'alaba muganda we ng'atwalibwa mu muliro ng'ate ye agenda mu jjana ekigendererwa kyaffe ffenna kwe kubeera nga tuyingira ejjana kirindi nga bwe twasaalanga nga bwe twawanga zaka nga bwe twakolanga hijja ffenna tuyingira ejjana ya Allah kirindi kyekigendererwa kyaffe oba tulibamu so barakallahu fikum naye abamu batuuka ne ku extent abamu batuuka ne ku extent okubeera nga babuuka amadala mathalan batalabatul ilmi osanga talibul ilmi naye nga irimu gyasinga oba oliawo ng'oweebuuza oba nti muganda waffe irimu gye yasinga okugukamu ya jaruhi wa ta'dil irimu gye yasinga okugukamu ya kunogola bumogo oba tulimu kumanya nti ono mumanyi yaseerera wano ono yaseerera wano ono mumanyi tajjibwako irimu ono yajjibwako oyo baamubadda'a oyo baamufasaka n'ogamba ila ilaha illallah uluumu zonna eyo gye wasinga okugukamu uluumu zonna eyo gye wasinga okugukamu ab'ebitiibwa mu mbeera yonna weefeeko naddala ffe batalabatul ilimi ffe abakyagakkirira bannange tulongoose ennimi zaffe naddala ku ludda lw'abamanyi naddala ku ludda lw'abamanyi ennimi zaffe tuzirongoose ku lw'ensonga bw'onoogufuula omulimu gwo okutatabbaa zallaati z'abaulama oba tulibamu ekisooka eryo dhambi tuli ku mulamo gwa tawuba kwenyiriza Allah eryo dhambi bal min kabairi dhunub mu madhambi amanene gw'okubeera awo ng'olindirira kumanya nti ono sheekhe yayogedde ki ku sheekhe gundi bannange batalabatul ilmi ebigambo by'abamanyi nga beeyogerako bo nabo bo wakati waabwe naddala nga aashu fi zamanin waahid nga bawangaalidde ku mulembe gumu oba tulibumu abamanyi be babeera nga bawangaalidde ku mulembe gumu ebigambo wakati waabwe oba tulibumu ono bw'ayogera ku munne ekigambo oba tulibumu si nti buli kimu kitwalibwa mathalan ekyokulabirako gw'owangaalira Uganda owangaalira Kampala waliwo omumanyi no waliwo omumanyi waffe awangaalira Kampala omulala awangaalira Kitugumu omulala awangaalira Masaka omulala awangaalira Mubende oba tulibumu abamanyi baffe abo ne tujja tufunamu ebigambo bibiwanyisiganya ono ng'akanyugira munne kyamukanyugidde noono akanyugira munne kyamukanyugidde oba tulibumu alladhi yambagi alaina talabatu al ilmi ekiba kitwetaazibwamu ffe abanoonya okumanya abasoma ku mashaikhi baffe abo abakyakuŋŋaanya irimu kwe kubeera nga tetuwuliriza nnyo bigambo mumanyi ono byayogera ku mmanyi munne naddala nga bawangaalira ku mulembe gumu ku lwaki situmanyi bayinza okuba nga nabo beeyinamu obusonga oba tulibumu naam basobola okubeera nga beeyinamu obuki basobola okubeera nga beeyinamu obusonga gwe bootamanyi barakallahu fiik kyova olaba
حافظ الذهبي رحمه الله، حافظ الذهبي رحمه الله مبيغام بيبي مجيواكو يغام بانتي يغام رحمه الله انتي كلام الأقران بعضهم في بعض لا يعبه به ابي غام بمبفونز بيابا ماني ابا وانغاري دي كمورينبو غمو obo rusi ngabatu ukaganye kudara lirimu obatu libumu ono da'in kabir obatu libumu mukowoza alhamdulillah murungi wafakahu Allah azza wa jalla Allah ya muwafaka abayin ayina abagoberezi orusi nebi tababe wandise senoria nona wandise bia wandise noria wandise bia kozacha bia wandise obatu libumu ebigambe ibabize wakati wawe ono nayo gira kumonne nono nayo gira kwani kumonne mwana watu tetumaraga tuarabu lichigambo wabatu libomu idha la halaka la siyama idha la halaka anahu li adawatin au li madhhabin au li hasadin nadala chenga chivache yu lisijuri nchoboli ya wayo gedecho oruobu kuba gano wetu wawulirako obwaliko wakati wabwe wabatu libomu oboru okube iranga baina madhhabu gebata kanya wakati wa makuru nonga inendaba fi masala ma nona inendaba yiye masala ma makuru ngaba ukanya endaba mu masala min al masail obatu libum au li hasadin obolwe nsaru wasallahu azza wa jalla echatule mechiro woleza bamanyi bafe obatu libum nagenda maso naga marahimahullah ma yanju minhu illa man asama allah ebifana gana we bito mwana watu sichangu cha kuberanga biwonebwa okubeeranga tebisangwa naddala mbamanyi baffe oba naddala muffe abawangalira wakati wansi wejiwenjuba okujjako eryo Allahu azza wa jalla gwabataddeko olukomera nagamba nti wama alimtu anna asran min al asari salima ahluhu min dhalika simanyangako era simanyi nti oba omulembe mirembe gwawona embeera efaanagana bwetyo amakulu y'okubeeranga bamanyi n'abamanyi beefunamu obutakkaanya ono nayogera ekinene ku munne nono nakola ki nayogera ekinene ku munne oba tulibumu siwal anbiya wasiddiqin ngojjeko bannabbi ba Allahu azza wa jalla alayhi musalam oba tulibumu sako nabalongofu obaoli abo batukulembera naddala abawanga nombaka alayhi salam oba tulibumu nagenda maaso nagamba nti singa obudde bubaddewo mukubalaga nti ono yakanyugira gundi nono nakanyugira yakanyugira gundi nono yakanyugira gundi bwe kiti mwana watu mwandi nandifulumiza pages ne pages nafundikiranga gamba nti Allahumma fala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim ay Allah tusaba Allahumma fala taj'al fi qulubina ghillan tukusaba ay Allah olemeku sammiti majaffe kakuni zikonna للذين آمنوا إريابوا بغاندا بفاباكو لكي أبكرزوا بسلام وبولوس الله نابا جلولا نيفنغا تشاريبا بلامو ربنا إنك رؤوف الرحيم سبارك الله فيكم الله قويا قدي سنة نيي إيشي قزي كفانا غانكونا بيشتو موانا واتو چبيرا چنيني نو والله چنيني آتين كوي وزا يا طالب العلم نكوي وزا قواتانو نيوكو مانيا abachari mulevene yafe yoku yunga yoku leta e bine tuja musi oba tulibumu eyo yirimu tujuwo budde butono nyo kubateri yo muntu agura omuli yangu gwakunakada na kujaraha bamanyi kusandika bate kulono tajibu ako onajibu ako onwati onwati oba tulibumu okujjako Allahu azza wa jalla mwana watu ayinzo kumugezesa atene ekigeze kinene ennyo oba tulibomu oba olusi namusasula mukikero ekyo kyakola ki kyabadde akola so obumogo bwaffe abange tubusirikire twenenyeze Allahu azza wa jalla abamanyi baffe batuwa ekyokulabirako mubamanyi abakulembera batuwa ekyokulabirako kya qadi alfaqih alqadi alfaqih ashafii muhammad bin abdillahi azubaydi محمد بن عبد الله الزبيدي يزاري بمواكا أغور سامف كومي يرين بمانيا بنيني بإذن الله إلي يريكي بيتابي بياواندي كيبي بيتسوما مبيا مولي مجتبا چبايتا التنبي
yasharaha nakijjamu emizingo abiri mwena obatulibomu wadarrasa wa afta nasom yasomesa abayizi bangi nnyo obatulibomu era mu ngeri yemu naberanga wane fatawe zaki ezenjawulo wakathurati tulabuhu bibiladi lyaman abayizi be ne babiranga basasana era ne baba bangi naddala munsi gye bayita yaman saballahu azza wa jalla ajiseeko obukuumi bwe washtahara dhikruhu era mwana wattu allahu azza wa jalla nawaffaqa naberanga ayitimuka naberanga amanyibwa oba tulibomu n'okwogerwako ebirungi oba tulibomu naye omumba manyi ba umma gwe bayita jamalu al misri agamat innahu shahadahu inda wafatihi waqad indala lisanuhu agamba yamurabako akasira allahu azza wa jalla ke yamujjululidamu oba tulibimu ngo ulimirwe rufurumye ila ilaha illa allah waswadda yennana dugara face naye abaaliwo ku mulembe ogwo bagamba fakanu yarawuna anna dhalika bisababi kathrati waqiatihi fi sheikhi muhyi ddini annawawi rahimahu llah bagamba ekyo allahu azza wa jalla yakimutuusaako ekifaanagana bwe kityo lwa nsonga egi kubeera nga yayitirizanga nnyo mu bulamu bwe okubeera ng'ayogera amajweteke ayogera atatabaa obumogo ensobi annawawi alaihi rahmatullah ziyagwamu ng'omutonde الله عز وجل نامس سوريج وبتوليبمو سبارك الله فيكم اكي سينغو كوبي كيرونجي مونغيري يوننا كوي كوبي رانغا تكوراشي تويفاكو فينغا في وبتوليبمو تويفيكو فينغا في سو سيكوروندورا بانتو بادالا سوكا ويفيكو غوينغا غوي ذيني اوروبا نيوما رواني را كوباسيغات دي وينينيزي الله عز وجل wenenyereze allahu azza wa jalla kulwensonga bono ogufuula ogwo omulimu gwo ebinaddira wallahi oyinza ate okubeera nga tojja bisobola kyova olaba alhafidhu ibnu hajar alhafidhu ibnu rajab rahimahullah mu kitabo kye bayita jamii al ulum wal hikam agamba ngajja kuba badu salaf agamba rahimahullah انتي امك بسلف بجاك بيغامبو بينو يغاما ادركت قوما لم يكن لهم عيوب فذكروا عيوب الناس فذكر الناس لهم عيوبا ادركت قوما لم يكن لهم عيوب نوانغاركو نابانتو الله يانتو سكومونين بيغوا بانتو اذا نيمبانغارا نابو لم يكن لهم عيوب نيينغا بانتو ابو مونتانديكوا تباين ابو موغو بواليبو ماني دواكو amakuru allah azza wa jalla yali yababikkirira oba tulibomu fadhakaru uyuba nnansi ne baggulawo omulyango okutandika okunoonyereza obumogo bwabanne bwabannaabwe oba tulibomu ki allah kye yakola fadhakara nnansu lahum uyuban allah n'abajjako ki olutimbe abantu nabo ne batandika obboogerako obumogo bwabwe wa adraktu aqwaman kanat lahum uyubun saate mu ngeri yemu nawangaalako n'abantu baalina obumogo obwali bumanyiddwako naye bo kye baakola kwe kusirika okubeera nga tebaanokolanga bumogo bwa bannaabwe ki allah kye yabasasula fanusiyat uyubuhum nabo obumogo bwabwe ne bwerabirwa amakulu ne butakola ki ne butoogerwako so baraka llahu fiikum wakathara llahu min amthalikum abebitiibwa twenenyereze allahu azza wa jalla ebbanga lyonna twenenyereze allahu azza wa jalla bwetunamwenenyereza allahu azza wa jalla agenda tussaako olutimbe lw'ebbanga lyonna awalan ekyokulala agenda tusonyiwa muganda wange omulungi ali ku dhambi erimanyiddwamu kaafuwala nkusaba kulwa allah lireke الذنب اللي لك وين نجلس الله عز وجل انقتلنا كتوارا كبا الله عز وجل سنغانا جزنا كتوارا الذنب اللي بيجند وكدي رمونا نجي توجند بيمانيا توجند بيمانيا مونجدي مو بدعات أبكر الدعوة إخواني الفضلة بالشيوخ بالشيخ بفابرونجي أبان تتبعان بإنسوبيزا بوبا أو بسبوزو بتوكيرا tumanya allahu azza wa jalla asobola okuyisiza mu bigambo byaffe ebirungi bye tuba tubatuusizzaako mwana wattu ne beddako
netusobola okuyingira wamujjana ya Allah. Watu libamu netusobola okuyingirira awamu ejjana ya Allah kuba abange kye kigendererwa. Munno bw'olaba ng'ayina ensobi gy'alimu genda omugambe okusinga n'ekigezo kye twagezesebwa nakyo naddala wano waffe Uganda. Naddala wano waffe Uganda osanga da'i nga bw'awulira akamenyese wa munne oba oluusi nga kawuli akamenyese kawulidde nga kamenyese eri da'i munne داعمون يجد في خطا في خطا اما منسبي وباتوليبوم وباينا ويسير الدنغوم ngamambi omutonde وباتوليبوم نيينغ اوروسي ayino obusobozi bal oruusi nga naba mukwano ngo obusobozi oruusi nakasimu akayina mu mutuge simu ye ne wallahi nakwata muzindaro ene waffe Uganda olulimi lwetukozesa lwakwabya nario kamwabya ino gamba ila ilaha illallah bobanga sheikh munno boto bomukoze da'i munno olwani gwogenda okubeera ngo bikirira mukwano gobobanga boto bokoze oyabizza mwabye nga nakasimuke okayina oluusi musinkana newuwe omanyiyo era ngo oluusi yakwanjula ne mu bantu bentu ono abange sheikh mukwano gwange oba tulibamu naye omwabizza olwani gwotabi badduati twetereze barakallahu fikum badduati twetereze mumbere ate mungeri yemu badduati da'awa yaffe tugitereze mu barakallahu fikum musonyi okwogera bino tuli tuli ku topic ya tauba kwenenyiza Allahu azza wa jalla tutereze mu wallahi abantu betefutefu okutereza obusiraamu abali ku bid'ati betefutefu okuzireka abali kushiriki betefutefu okuleka shiriki biidhinillah buli aliku dhambi lyaliko akimanyi nti aliku dhambi era mwetefutefu okulireka senga ono oba omutuukiridde muntuukire ennungi biidhinillah era n'okozesa ebigambo ddala ebikwatagana n'entegeera ye oba tulibamu kyova nabbi sallallahu nonono athar evaku ali ibuni abi talibin radiallahu taala anhu warda أجمع تحدث الناس بما يعرفون أتريدون أن يكذب الله ورسوله حدث الناس بما يعرفون أتحبون أن يكذب الله ورسوله بمبام كل الدعوة بمبام أبانت مواعظ بمبام جمعين بمبابولي لدا مسوك كروندول الليفوزي زاوي بارك الله فيكم musoke kulondola levozi zaabwe hadithu nnansa bima yaarifun abantu mubasomese okusinziira ku idraki yaabwe entegeera yaabwe ne levozi zaabwe aturiduna an yukadhaba allaha wa rasula kyemwagala mwagala ate abantu mubafuukira ensonga ey'okubeera nga mwana wattu balimbisa owekitiibwa allahu azza wa jalla nombaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam omu mbamanyi ba umma gwe bayita ibn abi iyas mu kitabo kye bayita al ilm fi kitabihi al ilm au fi kitabi al ilm lahu yagamba ngajja kwa abdullah ibn daud an ma'ruf ngayongereza ku kigambo kya ali ibn abi talib radhiyallahu ta'ala anhu agamba wada'u ma yunkirun ay ma yashtabihu alayhim au ma yashtabah alayhim فهمه مما قد يؤدي الى رد الحق وعدم قبوله ويفضي بهم الى التكذيب نعلق كأثر علي رضي الله تعالى عنه اقامت ودعوا ما ينكرون مركه وبتليبم ايبي موانا واتوي بتغيرا امكرو ما يشتبه عليهم ايبي بابوزابوزا مونتغيرا nga ddala mbutuufu bw'onookikuba w'olukuba w'olumu tebagenda kutegeera so nga singa osoose kibategeeza ne bakisoma ne bakitegeera mwana wattu bandi kutegedde bulungi mimma kad yuaddi ila raddi lhaqi wa adami qabulihi nga singa onooba okikoze ekyo n'ojja n'okiba kuba mu lumu bwe bati oba tuli bumu tebagenda kutegeera ekigenda okuvaamu kwe kubeera nga bazzaayo amazima g'obaleetedde era ne bagaana n'okukola ki n'okubeera nga bagakkiriza
Oromwana watu nebali imbisa Ime chigambo cha Allah chorese Obe chigambo cha ani Chombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Echuka tuchubile ke chokula birako Echokula birake changu Gwerabu omwana alimu primary Ayagale nyo kusoma Sengo januleta Waka wa university na umuletera Agenda kutegera Ninga biyomu gamba bitufu Elajja bisa angamaso Watu libo wallahi tagenda kutegera Wa innama atobo mfuki dechkomo echkemo Echo kutamu kusoma Watu libo mu Alamatu Abdul Rahman bin Muhammad bin Qasim Fi hashati ala kitabi tawhid Biria giza kutu temate mira Athari ya Ali radiyallahu ta'ala anihu يتما تمناغا ما تحدث الناس أي كلموهم بالمواعظ وغير المواعظ بمبا موغيرنا بو موغيرنا بو موغيرنا بو موغيرنا بو موغيري يوكوبا بو لدينا نتاليا كوبا بو لدينا وباتلبم بما يعرفون أي بما يمكن أن يعرفون وتبلغه عقولهم موغيزي كوبا نيورا نغموبا بو لدينا Ibu bibategera amakuru ebikwatagana ne levels zaabwe montegera hatta la yuftanu bareme kubiranga mwana watu bakemebwa babuli bolita chebatategera ere kitannatuka ku level yabo wallahi bagenda kemebwa mungere yachi eyokulimbisa walihadha jaa an ibn mas'ud radiyallahu ta'ala anhu nagamba era choboraba شجرا بجانب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه إنك لن تحدث قوما حديثا لا تبلغه عقولهم إلا كان لبعضهم فتنة إنك لن تحدث قوما حديثا تصور كباك بجانب النبي وسمس بانتو تصور كباك شنتو نشوبوري لبانتو Nainga choba bulirecho la tablughu uqulihim Ngeintegira ya wa makuru levo yoku tegira kwa abwe Tenna tuka necho chokodachi Choba somesa oba choba bulira Illa kana libaadhihim fitina Okujako ogenda kumaliriza Nga choba buliride chifusa ate chikemo Eri abamumu bo Oba tulibumu Walihada Kana minal hikimati fidda'awati Choboraba Mungeri eyandisani de Mudda'awa mukola da'awa yafe Eri abantu Kwe kubera nga tetumaraga kubawo bima la yumkinuhum idrakuhu butamaraga kubawo ebe betugama ntoboli yao sibi anguje bali kuberanga bakulachi babitegeirawo bal tadiuhum ruwaidan ruwaidan hatta tastakira uqulihim nanyi ojo basomesa mpora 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 pako obongo bwabwe butebenkera nebutukagana ku mutindo gwecho jibakulachi chebagalo choyagalo kubera ngo kola ki oba tusako oba tulimo mu echo kulebera ko chenjo kuwe chama ngo barakallahu fika barakallahu fika nonga sunna tuka kucha kula birako echo Abdurrahman bin Muhammad bin Qasim biaria alqa kubigambo bya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu warda nga biyagama tihaddithu an-nas bima ya'rifun aturiduna ay yukadhiba Allah wa rasula Mweta agaba antubali imbisi Allahu Azza wa Jalla nombaka we Yagena maso na agamba Oruva nyumaruko ita athari ya Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anihu Na agamba anti Inti walihada kana minal hikma Chirunji nyo eridai Mudda'a wa ye Okubira ange bintamaraga bikubawo Na yaba antu Ayubabu ulira step by step Step by step Pako wongu wa iweboko lachi Bebu janga buse setu kampora ampora Nibatuka kuntegereyo Kauluhu Benyo nyule chigambo cha aliyu Aturiduna ayu kathaba Allah wa rasula Mua garaba antubali imbise Allah nombaka we Al istifahamu huna lili inkari Yani muli mwengi liyo kutamua Mua garaba antubali imbise Allah nombaka we Ayu aturiduna Iza hadathtumu nasa bima la yaarifun Anyu kathaba Allah wa rasula Mua garaba antu Bemuna abiranga mbabulide mubasomeseza oba mwogedde ebitakwatagana nabongobo abwe montegera makuru ngatebina tukagana na levo yabwe balimbise Allahu azza wa jalla nombaka sallallahu alaihi wasallam li'annaka idha qulta kulwensonga buli bojjano gamanti qala Allah kadha
أو قال رسول الله كذا الله يغامب بواتي نبي يغامب بواتي قالوا هذا كذب نينغا بيو بغامب تبين نتوكا كل لبو يابوي بغين دا غامب نو أو بوليمبا إذا كانت عقولهم لا تبلغه بچي بانغين تغينا يابوي نلبو جيبچا عاليكو تنبتوكا كوي چوكوداتي چوغزاكو كوبي رانغو بتغيزا وهم لا يكذبون الله ورسوله نيبابا تبالي مكرين بسا الله نمبكوي ولكن يكذبونك بابا مكرين بسا قوي إلا بابا تبالي مبسا الله مباشرة نيقو وفوك الدينسونغو كرين بسا بيقامبو يعني بيا الله عز وجل نمبك صلى الله عليه وآله وسلم كرواتي وبريت الدي ابتا جمون تغير يابوي شوفونا با قرآن اينا الروايات ازين جاورو انسوما جاتو جسومامو ازين جاورو fechasingo okumanyibwa wana mugwanga lya fe Uganda kwe kuberanga tusoma mu riwaya Hafs watu libo mu mbere efanagana konga bwe togwe Qur'ani nebo bango ojimanyi nnyo eranga riwaya tizo nokolachi ozimanyi betudda mu kisawo kya ilmu chikugamba tosoma riwaya yawukana ku riwaya Hafs ku muzikiti wana wa fe Uganda okujjaka abantu abogendo jisomera mwe yebukana kwendo jebamanyi ngososo jiba somisa ne bategera nti esoma ya Qur'an yo jogendo okusoma nayo jeri kuba wonna wonna wono yingira musala mathalan ogenzeri waffe mucharo echa namukaka otudde yo riwaya warushi obatu libomu no jisoma maso ga abantu bagenda kujukiza obatu libomu wadduhi والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قال بقينا جملا إلى الله مولي موابدك أنو بام الجوا تمني القرآن وريدا بياسوما كم بياسوما بيتوف نيو بيسوما يرم بتبي مني وبتولي بمو ببابا عن كتبينا أمبيسا بقينا كواتو مزينا بعامنتي أميري تكوي غادي دابان توبا فانا غنا كون غبي باتي باتا مني القرآن توبا زانغا Nayate nga guba fuki dechikemu. Qur'an josome ntufu. Nayevi oba some detebabi manyi. Era ogenda uli langa baku jukiza muswada. Ona akujukize. Roku osome. Osome. Muriwaya jebata manyi. Bagenda kujukiza. Gogende maso. Nori akujukize. Nori akujukize. Nori akujukize. Chigendo kufamu genda fuka muzanyo. Watu libumu. Ogenda kufamu swada nga wewe unyaba. Ntuntio banobawa bata manyi Qur'ani. Kumbe nga guwa tamanyi. So barakallahu fikum. Tutu usizda tutiebi gambo bino eri abantu. Eyo na yonso nga nkuru. Mukutereza kuwawe. Kubabu barakallahu fikum. Bete ftefu bi idhini la. Okube ranga bakorechi. Batereza. Na ye tutu usizda tutie nsonga zino jibali. Echi gambo chibaita tauba. Chisobu kaburunji. Omuntu okubeera nga akole dhambi erimu jambu siram barakallahu fikum kisoboka bulungi omuntu okukola edhambi erimu jambu siram abange obusiramu buno buzibu nnyo ate bwangu nnyo naye ekimu ku buzibu ku bo nti ekkubo liririmu erikuyingiza mu bo omulyango guli gumu gwoyingiramu obusiramu naye ate engeri gyosi gy'obufulumamu wallah ama kubo manja agabu kufurumia. Obatu libumu. Kakati mongeri yo kubiranga abantu tubakora mu da'wa. Kwe kubiranga nubayyinu lahum hadhihi at-turuq. Okubanyo nyura ama kubo ago. Allah watu wafaka. Ni wabanga wali wabadaririmu. Na tegera. Allah nari mujamu na amwene nyiza. Chechigendi wa chabu lida'i. Chechigendi wa chabu lida'i. Obatu libumu. Ate mongeri yemo abebiti wa national tuchimanyi. Tetunyigira enyo abantu. Oroku banga tebanna rongosa. Chigenda tujja kumulamu gwa da'wa. Watu libumu. Chigenda tujja kumulamu gwa da'wa. Gwe anyize enyo lwa abantu okubeera nga tebanna rongosa. Juki danti na ibotu bwakolechi. Bewali. Kadhalika kuntu min qablu. Bwe mutewe mwari olubereberiye. Banji mufe subhanallah bile butu ayitu bisala banji mufe ngoye za fezari wansi banji mufe twakulira muzima uledi
banji muffe twakulira mu dduwa za 40 ila an hadana Allah pake kisera bwe kyatuusa Allahu azza wa jalla bitawfiqi mini huna tulungamya natulaga amazima ago netukola ki netugava netuva mu ki mwago oba mu bid'ati ze twalimu oba tulibomu kati nga tonnanyiigira nnyoli gwogambye ky'omugambye oba tulibomu nabeera nga akyalemeddeko jjukira nti naye bwoto bwe wali ate wallahi naawe oyinza okubanga okutereera ako kyali kizibu ninga bwe wali mbaakugumiikiriza naye ate ggwe oli munyiivu nnyo bw'onookola bwotyo Allah agenda kukugezesa n'ekigezo ekinene nga kiyagezesa musajja mukulu ne musajja mukulu ono gwe tugenda okuya tulaba muhadithi makulu gaayo nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam atunyumiza ku basajja babiri omu ku bo yali mulongoosa saate omulala ng'ayina ebimuyitirako ng'omutonde oba tuli bumu ono omulongoofu buli bwe yasinkananga munne ayina obukendeevu mu ddiini yamugamba ya hadha leka kyoliko tekigwanidde kukola bwotyo Allah singa anaakutwala naye ono nga tasalako oba tuli bumu paka bwe yatuuka n'avaamu eggambo mu magambo ناغامبا والله لا يدخلك الله الجنة ولا يغفر الله لك إذا ساليو توسيكو الله تغيين دكو ينجز الجنة إذا تغيين دكو الدرمو لا إله إلا الله لا إله إلا الله غواني عربا انت ومنتوا واتو سسوا كورونغوسا إذا انت الله عز وجل تسولا مد درمو الله عز وجل بو يبتو عرم مكوري يبوزا مسجم كورونو انت وانجين قم نينيو levo chiwotu semu kummanya okutuuka n'okumanya okusaasira kwange we kukoma nawo wenkoma mukusonyi wabansobezza ne bannenyeza oba tuli bumu byagenda ofundikira nga Allah alamudde kwono abadde omulongoosa atwalibwe mu muliro saate ono ng'alamudde ku ye nti agende mu jjana so barakallahu fikum abantu tusobola okubeera nga tukola ki barongoosa nokkola tawuba bange tewaliwo dhambi Allahu azza wa jalla yatasonyiwa madhambi gonna hatta neshiriki Allah musonyiwa inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia Allah asonyiwa amadhambi gonna soggwe abbinkidde madhambi ng'olaba obadde oweddeyo ubashiruka nkuwa mawulire agessanyu nti munnange Allah asonyiwa amadhambi gonna hatta neshiriki Allah musonyiwa lwakuba omutawaana oguli ku shiriki tisengo n'omufiirako n'ogenda mu maaso ga Allahu azza wa jalla nga teweenenyeza shiriki togenda va muki togenda va mu muliro gwa Allahu azza wa jalla ebbanga lyonna ogenda kugubeeramu ebbanga lyonna amakulu mu ngeri yonna lafuubana nnyo okusaba Allah akuggye ku dhambi eryo ate mu ngeri yemu lafuubana nnyo okusaba Allahu azza wa jalla oleme kugwa mu dhambi lisobola kukafuwaza oba kugwa mu bid'a esobola kubeera nga ekujja mu busiraamu oba kugwa mu dhambi lyonna ddene Allah aleme kujjula nalyo oba tuli bumu ab'ebitiibwa tubeere abasanyufu ennyo buli b'olaba omusiraamu buli b'olaba omuntu eyagamba nti la ilaha illallah muhammadun rasulullah sanyukanga bw'aba n'ensobi gyaguddemu musabireko ewa Allah kuba wallahi omuntu alina shahada wabbeeyi kino kankyogere newankubadde kiyinza obbakanga omuntu oyo gw'olaba ku kyalo ewammwe nga yagamba nti la ilaha illallah muhammadun rasulullah oba tuli bumu naye ng'ayina amadhambi gaakola amanene oba tuli bumu wabbeeyi mu maaso ga Allahu azza wa jalla oba tuli bumu oba olyawo Allah agenda muwa eddaala ku lunaku lwe qiyama lyatagenda kuwa Abu Talibi naye nga tupozinzeemu awo Abu Talib wallahi biyakolera obusiraamu muganda wange oyinza obutabituukako fenna tuyinza obutabituukako mu kubeera nga yassaawo omubiri gwe omugongo gwe nabbi ayiseewo daawa ne bamusibira mu kiwonvu ne nabbi alaihi ssalaamu n'abaali basiraamu se okumala emyaka esatu ng'ali eyo bingi nnyo tuzze tubisomesebwa Abu Talib biyakola naye kawunihi mata kafira
oroku banga ya famu kafu chovora nabi sallallahu alayhi wa sallam yadafuba na nyo okubera anga afashira mushe yatuko kumugamba ayyam owange tato murungi kul kalimaten nkusaba yogere ekigambo kimuchokka uhajul laka biha inda Allah nsoboro okufuna oluwenda wenna atandikira okuwolerezaako maaso ga Allah amakuru ataina shahada tewali otandikira kumuwolerezaako maaso ga Allah nabeera ng'ekigambo kye yasembyayo ku lulimi lwe annahu ala millati Abdul Muttalib nti ali ku nzikiriza yani ya Abdul Muttalib nabeera nga wamuliro gwa Allah bugene bunabuki newankubadde ebibonerezo ebye ebibonerezo bye oba omuliro gwe tegwenkanankana na gwa Abu Jahal oba tuli bumu naye ali muliro era gwagenda okubeeramu bugerevu na buki saata ono ayina shahada n'ezzambi lyakola oba tuli bumu naye nga tusaba abeere ng'alongoosa ono ayina shahada n'ezzambi lyakola senga ageza n'afa nga tannaba kwenenya ku ddyo eritali shiriki agenda yingira ejjana ya Allah olunaku munaku amakulu shahada ye yina weegenda omugasiza agenda yingira ejjana ya Allah imma bishafaati shafiin olw'okuwolereza kw'abawolereza minal anbiya washuhada wasiddiqin wassaalihin walmalaika imma okuwolerezebwa kw'abamalaika bajja mumuwolereza oba bannabbi oba bashuhada bafiira mu ntalo z'eddiini oba abalongoofu jaalana llahu minhum oba tuli bumu bwe wali banga bakyasigaddeyo abaayina shahada naye nga baagenda okufa ng'amadhambi ge baakola temwali mushiriki oba tuli bumu naye nga baafa tebannageenenya naam Allah n'abasoosa mu muliro Allah agenda kujja agambe nti shafaati lmalaika bamalaika bakoza ogwabwe bawolereza bye babolereza wa shafaa nabiyin neba nabbi banga abalungi nabo bawolereza bye bawolereza n'abalongoofu bawolereza bye bawolereza walam yabqa illa arhamur rahimin tewaliwo asigadde kusonyiwa okujjako omusaasizi ali waggulu w'abasaasizi bonna nga ye Allah amakulu bonna bonna abakulembedde mu kuwolereza bakikoze lwa busaasizi bwe babadde nabo nabo eri abantu bano abaafa nga balina shahada kati asigaddeyo yoye yabagabira ku busaasizi obwo nga naye yani ye Allah azza wa jalla Allah jemmuliro abantu naye nga ma amilu khayran qat nga tebalina mulimu gwe baakola mulungi mu busiraamu okujjako okwogera ekigambo ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah batwalibwe mu jjana abaana abaasooka mu jjana bagenda beewonya beebuuza abaati bebaani babaddemu nga abamubo nga bagamba nti haulai utaqau rrahman adkhalahum llahu ljanna min ghayri amalin amiruu abo bateba Allah Allah bayingiza ejjana nga naye tewali mulimu gwonna gwe baakola okujjako kugamba nti la ilaha illallah muhammadun rasulullah kyova raba omuntu ayina ekigambo ekyaba ebitiibwa wabbeeyi si nsonga ayina kyakola ekikontagana ne shahada oba tuli bumu tukole tauba hafidhu adh-dhahabi rahimahullah بيالي أكل الترجمة كمسجم كل قبائت محمد بن أحمد بن يحيى العثماني محمد بن أحمد بن يحيى العثماني يوجر بيقام بين ومانغ يقام الغلاة المعتزلة غلاة الشيعة غلاة الحنابلة غلاة الأشاعرة غلاة المرجئة غلاة المرجئة غلاة الجهمية وغلاة الكرامية yagamba waliwo kwe gamba ababuuka enkomo mu kubeera nga beekwata ku ndaba y'ebibinja byabwe si nsonga eyawukana ku kigambo kya Allahu azza wa jalla n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ne bafundikira amakulu nga bavudde ku layini entuufu engolokofu oba tuli bumu naye n'agamba abo abamenyeddwa abo bonna bonna bamubutadi bazuuzi mu ddiini eno era baakola ebinene wallahi ebyewunyisa oba tuli bumu naye agamba kadimajat bihim dduniya wakathiru
Abo betumenye wammanga ba mu'tazila watulibumu ba ashaira ba gulatul murji'a ba gulatul jahmiya ba gulatul kurramiya ba sasaninsi naga matuwafihimu al-adhikia wa ubadin wa ulama naimu ba mulimu bakari magazi atira mulimu abari ba sinza Allah watulibumu sinso ngabayi nabi bakule biko ntagana nenjigiza ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ninga bari bakule basinza Allah wa ulama atemu bomu alimu abali bakula ijtihadi ni bakuguka mu dini ni batuka ku extent yokubanga bamanyi bamanywani iba mubamanyi ba umma naga machi nasalullah al'afu wal maghfira nasalullah al'afu wal maghfira li ahli tauhid tusaba Allah azza wa jalla okubera ngaddiramu noku sonywa bonna bafanga bacha ine chigambo cha la ilaha illa Allah wa nabra'u ila Allah ta'ala min al-hawa wal bid'ah nayetwe shamberi Allah azza wa jalla eliyo kuagara ku emitima jaffe neliyo kuzura mu dini yenu wa nuhibbu sunnata wa ahliha eratwa gare enkora yombaka alayhi salam nawo bonna abajinywereddeko nagamba anti wa nuhibbu al-alim على ما فيه من الاتباع والصفات الحميدة إرومو مني ينا واتلبمو أبو مونتو ينا يقامت لا إله إلا الله تمو أغانا أكو سينزير كلفو أبو كوبما كوبرونج أبو مريمو مكتيا الله نمو كسامون كورا متكا نبي عليه السلام سنزي نبي تندي برونج موانا واتو بي تندي وكوي ولا نحب مبتدع فيه بتأويل سائخ na yebyo byaba yazura mu dini situbyagara era bwe tubimanya tubyogerako ntawa no yaserera wanu yaserera wanu yaserera wanu yaserera oba tulibumu wa innamal ibrata bikathratil mahasin oba tulibumu mu kigambi kera nga tuva kugundi eyo hafidhu yake nyini adh-dhahabi byali akora tarujama kubishru al-murisi bishru al-murisi mwana watu yali musajja muzibu kana min kibari al-murji'ah wa tulibumu wa atlaqa al-qawlu bi khalqi al-qur'an mubimu manyidua ko yagama anti qur'ani chitonde walladhi alayhi ahli sunna wal jamaa anna al-qur'ana kalamu Allah ghayra makhluq echi chetuliko ba ahli sunna bi fahmi salafi al-umma anti qur'ani bi gambo ya Allah إلى القرآن السيتي توندي أما المريسي بشرو المريسي موانا واتو يقام أنت القرآن تشي توندي إرجا كويسا نغانغا بامبا مانيبا أمم بامو كافوزا واتو لبمو نيي حافظ الذهب رحمه الله في كتابه سير أعلام النبلاء بياريا كولا ترجا ماكو بشرو المريسي يقامبا يقامبا انتي بعض أهل العلم أبا من يبامو بمن يبا أمين وبامو كافوزا شفا غامبانتي ومن كفر ببدعة وإن جلت ليس مثل الكافر الأصلي ولا اليهودي والمجوسي لا إله إلا الله بكر والتوحيد أكوز الذنب يرمي والتوحيد إن كسب كروا الله بيرانغا وين يزاو شركي مركي شركي مركي agamba nti omuntu yenna gwe tukafuwaza nedhambi madhambi imma bidia jakoze oba tulibumu kebere nene etya laisa mithla alkafiri alasliyi tetuina bwe tusobola mugera ageranyiza na mukafiri wa kikoro amakulu afuddenga murokole afuddenga mukristaayo afuddenga mukatuliki tetuina bwe tusobola mugera ageranyiza n'abadde na shahada oba tulibumu sinsonga akoze dhambi madhambi amanene orusi nga gamutusa ne ku extent mukafuwaza talama inachi shahada naam ayinzo kubanga chakoze chimukafuwaza naam chitofu naye chisinga ko kube chirungi barakallahu fikum tumutukirire betubanga tumutukide ne twogera bulicho nacho ne kisoboka kuiye Allah baba mulumgamiza alhamdulillah الله بابا تمرنغمزا وما علينا إلا البلاغ بدعات ومريم وقفقوا اليوم كتوسا سسي كرنغمي وكرنغمي أكواني
kwa Allah azza wa jalla oraba ne nabbi alayhi salam eyo levo te yajimwa yokulungamya abakubanga yajimwa abu talib yandi fudde muslim niya muwa kunnyonyora ne badduat chetu inakola chi ngamaliriza nagamba rahimahullah amakuru afudde ne tauhid tumugeragana nyanani أبى الله أن يجعل من آمن به ورسوله واليوم الآخر وصام وصلى وحج الله يقانا تسورة كبيرة أنك السمو الليفيمو موتو يفنمكو ناسيبكو وبطلبمو ناكلك حج ناوى يوم كبر يا الله وإن ارتكب العظائم وضل وابتدع الله تسورة كمسمو الليفيمو نموتو مكاف سيسونغا كوزي بنيني وبطلبمو سيسو نغا كوزي بمنيني تصور الله موين كنيا كنيا كمان عاند الرسول وعبد الوثن الله تصور موين كنيا كنيا نغوي يو كنيا النبي ناسين زام سنم نامري زانغا قامت وكفر ولكن نبرو إلى الله من البدع وأهلها ناية توبو يمبو فري الله تتوي سامبا ابي زور ابي نا نابا زوزي